hatuli ku Ugandan lifestyle je bali ko jo kwasaganya mabuzi za ko menaje musinzirira tuzen special edition indala ekwatagana ku lugendo olwa banku bacheyo. Yes, tugeza kubanga tufuna mwaka litunyimiye ko nabannaffe omuntu atubuli experience yokuba ekyeyo nadala bannaffe abali mu Buwarabu basinze okutusembereza ekyeyo okumpi, that is Oman, Jordan, Saudi Arabia n'ezi ensi ezirya Middle East. Yes, tujako tugezaako okufuna ku bannammwe abali wano mu ggwanga abagenzi ne bakomawo tufune ku life experience na bekiyo tusobola bayigiramu n'ebirala. Era bwe ndi wano olunaku lwaleero ndi Namugongo gye nkyaddeko ew'omu ku baana abaava ku kyeyo atubuuliremu okuva olunaku yakirowoozaako obulowooza mpaka okudda kwe. Tukwane Rose Constructions ku 0788847495 bakola kuya kuzimba ku plan za mayumba n'ebirala. Edgar Cliff Sali ne timu esigali babeera okubanga bakutuusako buli kimu ku lifestyle. Nkwaniriza nnyabo. Yes, sir. Oba gw'onyaniriza wani wamu? Byonna osobola okunyaniriza nange ne nkwaniriza. Okay. Gye baleka obulamu bulungi? Obulamu bwe butyo. Okay. Mpozi obubwa. Bulungi. Tujja kuba tuyamisako kamera eri katono nga bwe tukyusaamu mpolampola. Yes, sir. Kakati amanya go bakuyita ani? Amanya gange bampita Ndagire Rehema. Ndagire Rehema. Ndagire abeera mu Mbejja. Ddala. Ebya ddala kati gwe basebo. Oliyota sebo. Ndi mulungi. Ndi sebo. Olabika tobitegeera toli mu Mbejja mutuufu gwe. Hey. Badamu batya. Enzira oddamu ne gono. Ndi mulungi sebo. Ne kati gwe ogende ng'omukyala. Niba lyagaana. Niba lyagaana. Kitegeeza obumbejja w'olamu. Ne anyway, eyo si y'ensonga enkulu. Kakati obulamu buli butya? Obulamu bwe butyo. Covid akuyisiza atya gwe? Ayayayayayaya. Senga nali nkola yandi msiza bulungi. Naye akageke kali nti sikola. Embeera kale bwetyo bwetyo. Ekunyize nayo n'ogiwuliramu? Ddala. Okay. Kakati njagala tunyumye muko ku experience. Tunyumye ebyemyaka bitujja byogerako naye njagala ombuulire. Wa first and foremost wakulira wa? Nakulira nama Mukono. Ne Mukono, yes. Ewali mami wange ne daddy wange. Okay. Be nakulira mbembera nabo. N'okulira mba na ba family ba mbamika? Twali bangi nnyo ndowooza twali tuwera 12. Waba bangi. Naye nga nze omuwala omukulu alimu. Ugwe? Ku myaka gyo? Sikakasa ndi osukka gye ndowooza. Gwe okulembera abaana 12? Nedda abalenzi bali bakulu. Ba brother bange. Okay. Naye nga kale ku bawala. Gwe akulembera? Nze yalimu. Bo bali bameka? Omukulu. Abawala? Bali abawala nga ndowooza 6. Okay. Nga 6 gwe first born wabo 6. Okusoma kwo kwakoma? S-Ferry. Senior 3? Tewasobola kumalako senior 4. Oyinza okumpa ensonga? Buli kimu kibeera ne challenge. Naye kale waliwo awo bisinza kunnyonnyola nnyo mpozi ne sente. Okay, sente n'ebirala byatabula embeera ukizooka ekikulu kasosigala nga ogenze maaso. So mu future gye bujja kuba kati ensi etabuse buli wamu twagalawo certificate onoogifuna adult education ebeki wakimala senga kiba kisobose naye kati ku ssaawa eno mumbeera ngoli fokasinga nnyo ku sente oyagala pepe yo singa okudda kusomera oyagala ennusu y'okusinga ekirala kubanga munange kati yetutwala maaso nkitegeera n'omusajja kati wawulira nti oyo yakuba ku kyeyo agamba kangende nabo baalina ku sente ayinamu tubeerero nga tubalinze odde olinamu 8 gwe olinga agubaza ng'agamba amazima njagala ndabo baalina sente. Okay. Kakati wakoma msini ya 3 gwali mwaka ki? 2014. Bw'omala sini ya 3 yomba manyo kyali bujja nnyo. Biki byewali okolaakola nga sini ya 3 bitabuse? Wazzaako kyawo? Nali muyiiya nnyo. Nali nkola ku dobbi. Naye nga ninawo ka business kanga katinitini. Dobbi beboze engoye? Gw'osooka ozoogera ne tukulako? Nsasula olabe. Tugenda onjolezeeko eka.
Eyo biba bidala. Banga wetu kilo. Kubeya kate bali yayoza. Kadi nsolo kusasola noja noyoza. Eh, ate ka stomp percent. Meka ngo yekubi. Ngo yekubi je mtu alaje 320 ya chuka. Uposemo bibu byaha. Sinza kubaba. Kati obaddo bino okola. Eh. Nga wakava musini ya 3 bitabuse. Eh. Ngo okolera ko kye kitala. Nga fumba obuji osela. Kati awo byatabuka sibo kiri. Tebyatabuka. Mm. Na ye nali simanyi nti omuntu wogenda kucheyo waliyo ki sente kanjazo ah, wali embeera life eri sikati saji manya nze kasaba ngamba nti ogenda so, kucheyo njazo akumanya mm. Obyo bujjo bivaamu otya ofune ekiroze kigenda kucheyo kati bwe bangamba mm. Nasigala nkola ani agama tuso ogende bwe kale nina mami wangu omuto ya gamba ku dadu wange mm. Dadu wange nambuzo nasobola ogendo kubeche ogendo kubeche mm. Na mgamba ye njya genda okay mm. Era tawaita onaku ndoza yangambanga ku ramkaga mm. Ku mande nengendo okufuna gundi okukola ku kubyentambula si kubyentambula hey. Ku process yabyo process yokufuna gundi endaga muntu passport biki process yokufuna passport endaga muntu yange najirina hey. Wadenga ali tena bakufuluma naye process yokufuna passport hey. Nojitandikirawo ninjitandikirawo okay mm. Kati urani koku bidogigo bako waligobiranga banga ki mwezi gumu gwinza nokubate gwawele cha chenga msanti gwinza okuba gwawele mwezi obo obutawela mm. Pasipoti yange ya rawo kwa ukunda. Norufanyi mani furuma. Mm. Kati, bima lo kufuruma, baku konfami nzenti kati ukenda. Baku gambo genda mbusiji. Omani, baku gamba genda mwomani. Otio, umazoka kasanti ugenda mwomani. Mm. Unakuruo kusimbula. Mm. Mtemelea mkuru. Unakuruo kusimbula. Mm. Kela bulunji, kuba navawa agenti wangi. Wawa wane Uganda. Hey. Fumbi agenti, buli chimu ya chimpa. Che nali njagala okulya. Nobilia. Nembilia. Aha. Namala okulya. Nanga mbasa mukaga zogendo simbla, ugenda kufuna taxi wali ewa. Mupaka. Ndeye mkono. Ah ah. Eyo mchibuga. Mm. Nenduka era nafuna taxi ne bansasulira bulungi nnyo bulikimu. Wali nani? Wali na team. Nze nagendo. Aha no tukama chibuga no linya taxi. Kubanga twali abana banji. Mm. Naye visa yo muntu yafulumanga ne air ticket. Yalinya. Mpulira. Mm. Kati bwe byonna bwe byagwa. Mm. Okutuko gama nti kati nsimbula. Mm. Nagenda bwomu. Kwaya paka kwaya poti mu taxi. Naso nenda mu taxi. Wane Kampala. Eh. Nagenda no muvubuke yantwala. Mm. Bwe yantusa. Nansa suri la taxi yoblonji nyo. Nanga mbebida kwa genda bifunideli. Nanga mbabu onatu ukao. Mm. Teba kuisa kustand big FC ya. Mm. Kubanga taxi ya teka FC ya. Oh, soko olinde. Awa, temba desi tegende. Buwari nya taxi. Mm. Okupe kampo. Awa, temba nye gena antevi. Wari nye da usi ya. Awa, temba wongo broki nze. Mm. Nga mbani tu gena antevi. Kuko gena usi ya. Wari nye ya usi ya. Mm. Bwentuka, agent wangu redi yali amaze okungamba. Mm. Ne kati ngera we nagenda jukira ebintu byange byafuluma bwangu. Ne bangamba ebintu eto byogera kenyo, kuba byogera kenyo, oyinza obutagenda. Mm, mbiuli labijo nange mbantu. Ah. Sata wana kubuza. Already nali excited kati nze nga kyenda bwane no ku film nti mu bazungu. Mm. Bakozesa biuma. Ojira onyinga chinyinge mabesa eh ngacho chitandika kola chitandika kola chisimula byuma mm ugwe wale walabeta ngo vude mu nsemfu nogera mu sente empanguzi naye lo luso wangula eh kati wauli yange ngulo jamba de mkadako dala kati osimbu dokuve Kampala bakutusiye busia mm ku boda bantu sa ku boda mm waliwe namba jibampa ne nkubira omwami najja na jane pichi ye. Mm. Na ntu wala. Na kuisa kuboda. Hei. Kebaku chempi. Boda saji laba.
Oba tuwa ito jimanyi mwumani? Tuwa ito mwetu. Temwa ito waliku chigetu chebusi? Neda sewa. Mwayala fukida fukidomu? Yes sewa. Aha. Nentuka vlunji nyo? E Kenya? Mm. Gatela kuwaza doke beda? Neda. Katu ingi lena haina yu e Kenya? Nyingi lena Kenya natukila kwa ofisi ya bus. Aha. Uh-huh. Nga ya gundi bus tiketi ya angabaji kwa zeda. Nga bus ya ilagawa? Geda Nairobi. Ah, awe njini ya unga waliwa kasara? Oka outside zawa kwa ndoza wabi wabi oze kusaidi. Sama nyana jenasari la. Gwoma zoku sara ufude mu Uganda. Yeah. Walabula bingo hengi desaidi ya Kenya bus ya kuli nzeda. Mm. Gotula mu bus. Eba ke namba. Yeah. E namba yo joka. Stotu nange namba yo mweri. Entebe yo motula. Motula. Ngokalida. Mm. Ogi hinda tumena chidaho. Oliyomori excited. Kale. Echisela chatu kenjala nenu mamua ukubanga kati. Eno wenava saa mkaga natukeli saa kuminabili. Hey. Saa kuminabili yezo zeza basi. Mm. Na hebo natuke edio ate kubasi. Mm. Nasanga yoba na Uganda banange. Mm. Na yenga watu kole desiti sizezi. Mm. Nga wapa panzi. Eee. Ololo manyanti yuvanu bogea nabu. Eee. Ha? Na ye buli omwa vela bibia. Sinti bumuaji demu kampu nizezi. Buli mia si bibia. Eee. Elanga na uomba nyinti muze. Bali abla la bogea rawe. Bali bogea rawe. Wafuna munogo mwagele zikane. Eee. Nga mfuse ba mikuwa. Te wamanya antikuliko kubonage. Kati wamanya muko kuwabo. Timulimu agenda wogenda. Temwali. Bali mbiawe. Buli omu yali agenda rure. Na yenga atefe natu wali tugenda Omani. Mwena wali mugenda Omani. Mm. Lenga rumata ambula gage. Eee. Anti neli wali yo office endala. Okay. Kati basa isimbula. Hee. Oguva yukuinge kutuwala Nairobi. Hmm. Netutuwala. Mm-hmm. Tuwatu katukoye, enjale tuluma. Ama ntujukila mbasi. Waduwa mtuka neba imida neba gule vyo kuliane. Mm. Mufuka ne mdayo. Mumaka nunga mkandu zimazo. Hee. Kwa tebaina mbani, ngoi namu kusende? Atanga ni namu. Kwa tamblo uli mkado? Nse nagenda bugenzi. Oloba kuyo binye babi ya bendi? Ate binye babi ila wangu ofude wanodamu basi. Ok, kari. Mpo zinga, olibo, guo njizi zaata uo mbasi na yabu wakulabu uli mto. Mpo za kubo uli. Hey. Kati, bakutusa okutuke, watuke la wa Nairobi? Natuke la Nairobi. Kati, utuke Nairobi. Sawa zilinge mbikolo. Kumi na mwezi wa kumacha. Obudde nga bukedde. Nga bukedde. Kati aha kye kya digida. Natulamu bali bampadde namba y'okubira omwami. Mm. Ne mukubira. Najja nambikinga ku ofisi ya basi era kuwe twatukira. Mm. Ne tugenda. Eyo ku ofisi nasangayo banange. Mm. Na ye bangamba nze nafuna omukisa. Mm. Kuba waliwo abali bamazeo wiki. Ngabasirani. Kuofisi. Matemana waweleza air tickets za kukuwa wakuda Omani. Ugena Omani. Na enze na agendo tuka angabuli chumwe change chidi ready. Mm. Nengienda. No itamu. Wenatuka mm. Kuofisi. Waluo na ava na mlalo betuwa ino genda na avu. Mm-hmm. Neturinya netugenda. Kuofisi newe mudoka. Tuwa genda neturinya bus. Endala. Mm. Uh-huh. Netutuwa lako ya poti. Kutuwa mtuka kwa ya poti uliomu wa babibi. Bala kubake bedao chino chiri chiri. Teba baka bila waneno nga mii ingina. Mm. Adita mbele anti nzena zene gundi nino muku ataku. Hey. Mm-mm. Bwe mtu kakwe ya poti budi omwa babibie. Ita wis. Asigele tarama. Tari kunyumi anti obachi gundi. Ati bakulesa batia no bichineda. Otambula bibio na yele bibio biba oku banga. Budi omwa alifocus. Obo ino kwe okumanyeche akutute. Hey, katiku kaba. Ate... Bawa zo baru ukinga. Hey. Tugenda kushino chino chino noza. Genda bibyo. Mm. Kati enene nyonye situka. Nyonye ngata na situka twasoka ne tugenda mugundi za bweyo. Mu offices ezenja ulo. Kubanga nzobate ne passport yango bali ebadde chikuba yabasumbuwa nnyo. Mm. Yabasumbuwa nnyo wana Uganda atina dala eri Oman. Mm. Mm. Kati na yenga simanchi yali ebadde kubanga bano bali tebogena ne nga banabeno e Nairobi. Mm. Bali teboge nanga ajikuwa atana ajiweza mne wacho wacho. Mm. Nga weda. Wegenda wekomao. Hei. Ndoza unebabi teleza. Nimbitao. Kati uitao. Nimbitao. Nibatu teka aguru. Mm. Kati yao. Nibatu bulila. Wetuwa inabana faba ine simu za WhatsApp. Zenali sinina simu ya WhatsApp. Mm.
nebatu kati nga bali ali nabo batubulira ekiddako ku simu agamba kati bagambye kati watu ayingira eri fena ate ne tudamu ne tubeera kimu ngamba kati ekiddako bwe kiti bali na tugamba bali nga bota bwoba tolinyanga ku nyonyi baba somesa ebintu bigira ennyama era musangayo abagayitinga ngabaana ne baba gamba gundi kana kapapula ke kaliko sitio bichi bichi we bicho ne mugenda ne muli nyenyonyi kati bimubalo bimaliriza process yokulinya oyingira nyonyi ekigere kye kisoka eh enyonyi alinya ajimanya yo sabiri nako twamaya nakamba era kastaba ngamba mbwe nyonyi etuse waita misindi nganze nyingira nantula tumaina nyonyi olinye sabiri kebyo wabula kye nali nfaake nnyo nganjagala ndabe wanseri Munyonyo ali mubanga baga tuneko wansi jo tulese era nalingizanga ko bwenti na yenga ndi mu mtimo ogutya nalingizanga ko ne mara ne ntula kali no wali nyanyonyi na yenga jo koma okwambuka obato kyalengera to kyale ekivamu ngola babire bire byerere na tugenda bali batubulire kiddako era etwa tusimula batu kama mtukira saluja Kati omuntu kamunyonyi mubanga guidance weri enja jukulanga menja yali kutamu omuntu ebyokulya byajja Kati watutu kamunyonyi mubanga jukira feno batulimba munyonyi kyo sabache bakuwa wasabachi Saso kakusaba soka ne ntunula Kati nali ntude wana waliwo muarabu nganze ntude nga wano Na yenge mayugari yo mna Uganda mnange. Ne mugambo waye tusabe mmere. Tojiraba. Aha. Nagamba. Simanyi baba najituwa kubanga ndaba abantu be bajiwa bali mukusasula. Mulese kyalo kye mukono. Aha. Nenso kantunula. Nempita omukyalo yali asavinga. Ne mubuza. Nangamba. Mwete baba sasulide mmele. Na yenge njale numa. Okuma nyange njala yalie numa. Omwana bu yalia ninanyi. Ne mugamba sebo. Njagala kulia kummele. Tia kanuli aliso. Banange. Sima njina kumanya wakuli guwali mkisa. Yaita buisi weita. Na mugamba ampe mmele. Katina oli nampa akatabo. Nti kinga ko byenjagala. Na yanga nga biri muka muladi. Yala ko ala muka mbaka kusabiriza. Emmere yonne ba muka muladi. Go wasaba muntu ko tamanyi. Na yanga. Na yeto mukusoro nyina atumye emmere. Kati nenja ndoza nala banga byenja ntebijja. Nampa ebyo kunywa. Namtume ebyo kunywa nampa. Nenja nga wenywe kereza. Oza ka muladi awola awola mbolambo. Kati orama na namana nampa ya ina akantu kali bulinga bugati na yewe natuke bwarabu namana ni mbutegera kamanga kagati na yenga baka yeko sukari ono gwemba mufumbi oyo abero wa amazi nampera ko no no buntu bwali mukabakuli ngo bubuga sachi kulya kuwomereza kamulali Boba bidira kukale bibanga buji bunene obwasoya na yenga ngawola bubuji nga bubiso obwasoya kati akoza mkagati kali ndowoza sukari ono kumusanula ko nabili ako ni ngamba mfude ne mugamba bino saga tibisobola ah ye nanzi jako ne yelira kati enyonyi mugitambula experience yongo limubanga nasoka nenja wanonge simbula ngolyo vamo mutima ngamba Eberange Eyuguma. Naye bwetu kwa bulungi bweti mubanga. Oterera naye nkukaka sasayimuka naye nga abantu beke je bakola bacha naye nze sayimuka. Ngotyo kugoizo ita. Ala. Sayimuka. Ndabe chara awo ngatabu. Ati kirungi nali siri nanti oba nali de kino esawe yonga nakali yako. Nemberawo. Kati ekyo ni process ewedde. Watukira kisawe wa. Salja. Kati wotu kwa kisawe, tuwe nabu. Wendu kwa kutisawe, tuwali neba nange bali. Muringa wameka? Tuwali ndo zaba wala anga kumi.
Utiyo kati ufunye ufunye na amanyi mulinde bannamwe. Kati bwe tutuuke saluja. Buli omu yali bibye nga buli omu anoonya wa kyajingira kasimu ke. Akube kasimu. Ate tukube ng'essimu zaavuddeko dda. Nga buli omu anoonya wa kyajingirako just okufunako omuliro oba obeereko ku gemu obeere ku biki kubanga buli omu yali ku bibye kuba twali tulina osula awo ku kisaawe. Mwatuka osanga ziri mmeka? Twatukawo sandowooza 3:00 ez'ekiro. Kati nga mulina ssula awo ku kisaawe? Nga tulina ssula awo ku kisaawe. Nga waliwo obuliri? Tewali buliri musula ku ntebe. Empewo? Ana n'empewo yenza obutaba nayo. Weeraliikirira kimu kiddako? Twali tetweraliikirira nti oba kiwabula nga twakatuuka ku kisaawe twasangako bambi abavubuka baali bannayuganda. Nga bo babadde kyati? Nga bakomawo Uganda. Netunyumyamu nabo bambi babeera mikwano gyaffe. Naye ng'ennyonta etuluma. Sukali ya kamali ne sukali ya bonke za mu. Nga buli gwe tulina yakaba mazzi. Ekyatuyamba. Ne batugulira amazzi bambi abavubuka abo. Batugulira amazzi. Ne batuwa counseling. Abagumya. Etayina alina. Ne mugumira kwabo. Ne tusoka tugumira kwabo. Olwo ntandise okubiraba bitandise oyugu. Bira zokaluba. Ogasinga banzaye mukono. Ne tusoka tugumira kwabo. Kati. Ne tutuula. Twali tukyali awo tutudde. Mubamu bana abakomawo bali mu kweyagala. Omwana yanja n'atugamba kati gwe munaasobola yeeyo gye mugenda. Munaasobolayo. Kati nammwe kamugende mulabe ku nnaku yeeyo. Ne ngamba leero tufudde. Singanzaye mukono. Nga sirowooza kudda waka. Olowooza kimugenda? Ndowooza kimugenda. Kama mbaya ni mbaya. Era yali akyabitugamba. Nakwata munange kumuona ne mugamba nawe oyo muveeko nga ye akoze n'amalako ffe tetumaleeko tetwazze kola. Netumuviira. Netugenda. Munnaye. Netwebaka. Twafuna otulo. Netujja okukosa obukoowo bwajja. Kati otulo ne mutuyitamu. Enkeera ku makya. Saawa nga mmeka? Saawa 10:00. 10:00. Mba muyina okuzuukuka baba batandise okulongoosa. Muzuukuka ne munaaba maaso ne musenya. Ne balongoosa bwe byabo. Kati abakima? Yabakima mbika? Tebyaliko kutukima. Baasi zajja ne zisimba ne zitutwala we tugenda olinnyira ennyonyi. Ku makya saawa nnya zitwasimbula. Hey, mwatuuka e Sharja? Sharja mpozi kiri mu nsi ki? Ndowooza ki oba onaatera otuuka e Dubai? Oba oli mu nsi endala etali Omani. Etali Omani. Nengeze nse, okay, Sharja anyway. Mkugenda nali nyonyezi bidi. Okay, kutuse Sharja kwa airport. Base ja. Eje tunona. Eba jau. Etu jau etu tuwala. Tugenda ku kunyonyi. Endala. Bwe tuwatuka kunyonyi, bana yengo musana. Gwaka. Ngokubuka okuyita mu lukubo luno lw'oyita mwogende mu nnyonyi. Ng'olinga ali mugeyena. Nga munyi oba nkugambe nti omanyi ewantu nga wookya nnyo toyinza kwebeerawo. Era nga abayitawo olaba alina okwanguwa. Bw'otuuka mu nnyonyi n'oyeweera. Olwedi obupapula bwaffe twabulina nga tekalina kugwako. Ne tugenda nabo tuyingira ne tutuula. Awo ennyonyi nali. Ogimanyidde? Ngimanyidde manyiddemuko naye era mu kusituka. Nawe neesituka? Kati oyo kati emala basitula mugenze ku nnyonyi y'okubiri eyo kutuusizaawo? Ekutuusiza Muscat. Muscat ekigwa ky'Omani. Kati ha Muscat otuuka watuuka saawa z'omumeka? Bwamisana bwakiro? Ndowooza natuukawo saawa zaali oba kuba ne twasimbula saawa nnya. Ndowooza natuukawo saawa zaali nga mukaaga ku musanvu. 2 hours only. Kati ani akuwanirize Muscat? Tewali. Wasangawo ki? Era musangawo basirikale. Mu Muscat mwakolerawo ki? Bwe twatuuka mu Muscat, abasirikale baatujjangako gundi zaffe nga bazikebera. Ticket. Naye nze bannange bonna baatambula ne bagenda. Kati jjukira w'otuuka awo. Waliwo we mutuukira nga mmwe bameyite. Waliwo department ebakolako. Ebakolako ne batukolako kati twali awo waliwo abaami.
yali atukolako yali mukyala kati waliwo abami nze passport yange yali eganye okuyingira nga biganidde ddala kuva Kampala nga ekusumbuwa awamuleda kyangammeka nabeerawo ndowooza bannasawa nga kkumi ngati bo bali baagenda bonna baagenda jjukira kati wemuyingira muli munda waliwo ababanona okay bwe tokigamba olufuluma eriyo ne wabaye abakulinzi teri kudda mabega wabaye abakulinzi abeera ayina n'ekifaananyi nkyo oba oluusi ng'ayina amannya go akubuuza ye gwani yenze gundi nti jangu tugende tebiriko nti ate nkumanyi biki kubanga ffe tetwafuna mukisa agent waffe kutunona naye ng'abaana yalinga abaduna kati ko gwe ani akukima osiraanye obutokya bitegeera tewakaabamu nakaabamu naye bwe namala ne ngoma ne ngamba nakiyingidde nakiyingidde katika ngoma ejjukira ejenti wange ebweru eri yaliyo naye nga tamanyi kife eno naye ate omukisa omulala ogwa nnyamba omwami gwe nali ngenda okolera yali akola awo ku kisaawe ku nnyonyi ne nafuna ndowooza omusirikale gwe yatuma nanyamba niba processing ebinebiggwa omusirikale ye yagenda wali ku kompyuta nayamba omukyala n'ateekamu buli kimu nebiggwa n'oyitamu nempitawo era mu kufuluma agenti wange namusangawo awo n'ambuuza ye gwe Rahman namugamba ye n'antwala kati bwe yantuusa twatuuka mu kkubo n'ambuuza enjala ekuluma nemugamba ye nasooka agenda nshoppingira ebyokulya bwe yamala okunshoppingira ebyokulya n'antwala ewaka n'angamba naaba nampa olugoye nga lunene nga luwanvu nga sinayo ntandikiranga n'okulwavula lwavula lwaki akuwa olugoye olunene anti ffe tugenda twambadde zino zifitingi tosibye ku mutwe biki yakuwa olukusiba ku mutwe olwakkalikya n'ebirala ezaabwe ningeera otuuka otuukira mu maka ga ejenti ga mugagga natuukira mu maka ga mugagga gennyini omugagga yakuwa ekyo kigoye bwe yampa olugoye anti ffe tetwafuna mukisa ejenti waffe kutunona kuba maama we mu Tanzania kati mbuuza awo tutegeddewo omugagga akwaniriza bwe njagala ennyo okumanya omuwalabu we bw'akwaniriza checha what was the ambience embeera aliyita bakwaniriza ewaka watuukanga mugenyi nga ki era ndowooza era kangambe natuukanga mugenyi tebaakulabanga dooga era abaana bantunuulira nga kwegabunani sibye enviri zange nga mpanvu bulungi bantunuulira abaana ne bantunuulira naye nga balaba black woman ne banvaako ne bantwala omukyala n'antwala mu kisenge n'angamba naaba okyuse engoye kati nze weyampa olugoye n'engamba bansooka endusibeko naye nalinamu shariya yange gye nayambala n'omuteekerawo ekigoye kyo olugoye neluteekeeyo mu kisenge ogenda ofulumira mukyala gy'ataakuwadde teyakifaako wabula kye yakola yakeera ku makya n'agenda nshoppingira engoye ezikutuuka era zaagenda okuwera essaawa ez'okugenda mufumbira enkeera nga nnina ezintuuka kati yakupulifinga mu bye mugenda okukola bwe nnatuuka ebyokulya baabingulira bugulizi tewali akubya waka saatuukira mu ffumbiro nti oba oba ki oba ki watuukira mu kisenge natuukira mu luumu yange nga baŋŋamba weebakemu nga nnungi lungiko yo luumu yange yali nnungi nnyo naisinga zino ezaffe ez'ekampala aha kisinzira toyinza kusinga mugagawo neneebakamu otulo twajja saalemererwa olw'obukoowu of course twalina okujja neneebakamu namala n'enzuukuka bwe nazuukuka n'enzikirira kuba zaali fulo bbiri ezakkalina n'enzikirira wansi n'aŋŋamba ebyokufumba ebyokukola bikye naye kati obuzibu we bwali nga tetukwasaganya bulungi lulimi oyogera lungereza yayogera lwarabbiwa tamanyi lungereza kati mwatandika mutyo ogatta olulimi awo
Agabaito ya ina wa muwala nga wa university. Otyo nga manyimu. Nga alumanyi. Okay. Nga agenda na amugamba. Nga amugamba nti kati kino kiriwe kiti. Kale ne baberanga banjigiriza babiri banjigiriza babiri. Okay. Ne nkwata ne ntandika okukola. Na yeo webwaziba. Yafumba. Nandaga ebalongosa. Kuro sakola nnyo mirimu. Nakutegeka. Yandaga bwe balongosa bwe bakola ki nga ngamba katukuta boti kola boti boti. Noyo muwalawe twalimu basatu mufumbiro. Nenejigwa nebucha kumacha nandaga bwe balongosa. Okay. Nemugamba yangamba muite mami. Naye mami ekisimula kino nyinza obutakisobola. Yako ekimuka kinene nnyo. Nga kinene nga sobola na kikamula. Okay. Nemugamba oba nfuna ekisimula kati nga njagala nsimuze nga kino ekyaffe nga ndaba byangu ate nga birinda ba tebikola ki. Tebyanguwa kubanga amazzi olina okusimula emirundi esatu ekitundu. Naye bwe namala ne nkimanyiira. Yanjigiriza mpola. Era mu ntandikwa saamufunamu yadde obuzibu. Nayinanga n'abankubirako wano e Uganda n'abampa. Kati obugenyi bwo naye bwamala bbanga ki? Obuntu bulamu. Ebbanga lyawerera ddala. Myezi ng'emeka? Myezi egi. Nga muli bantu balamu? Nnyo. Olwo akwata emirimu ki? Kubanga yalinga ne bwaleekaana. Tobitegeera. Nga sibitegeera ate nga ndwawo n'okumanya nti ali mu kuleekaanira nze. Olowooza akubibye. Olaba mukazi kwasama. Ng'omwana we yajja n'agamba. Rahma, yeah. You come. Mommy wants to talk to you. Kati nga wayogera ate ono wanziriramu. Oluyembo lutuuka luwaze. Nembeerawo. Oluyembo luliko midiyeta lutuuka luwaze ndumanyi olwo. Kati obudde butuuka mazeewo emyezi gyange ebiri egyo buli kimu nkikwasaganya ekyali kya nema kyali kimu kyakufumba. Okay. Mmere kyaganya okugiyiga kyaganya naye nga sinatuukayo yonna natuuka lwakutaano mu Omani ku mande ne mbagamba njagala kuddayo Uganda. Ng'olobitidde mba sibitidde naye ng'amakulu tegakyali nnyamadaala ng'okoye okuwalamu ng'omugongo gunnuma nga mpulira sikyayinza. Bagamba ki obagandi odda Uganda? Bwe namugamba nti nzira Uganda n'agamba awo nga ntandise n'ofunamu oluwalabu nga waliwo akaana akatonga kalunjogerera nga mba sibitegedde naye nga ngira ne nkwasaamu we kaba kalina kye kaagala kati nga kankolera oluusi sayini kaali kato nnyo. Kati engeri gye kansumbuwanga ennyo ng'oyinza okuba otudde jjukira bo balire ng'oliira eno nga kayinza okujja n'akagaali ne kasinzira ne kakutomera naye nga sibifaako nnyo nga kaleka. Lwaki okulya okulaki muwawula nnyo teboozi? Anti b'ondowooza baba batulabanga ki? Naye ate nze ekyo nakisanyukira nnyo. Osobola okulya okukuta? Si kulya kukuta naye embeera yaabwe. Balya bubi. Ebyobutala bubi mulira ku ssowaani emu. Mulya mukoleza wamu. Omwana waagira eminyira wamukola waati wayoza wali mu sinki. Bwaddawo bwalya. Ngamba. Kati okwawula kyakuyamba. Nnyo! Kubanga ate ne gye nasembera nga bampita nnyo ndye nabo naye nga saagala nga balina engeri gye bakola ne bagira akakulondolwako mu sinki n'ogamba leero. Sinki gye muolezaamu ebintu ake bakola. Abitegulamu n'abize emabbali. Nakololeramu. Namala nakolako bw'ati n'otuzi anti bagakwatamu ng'abatagayagala. Nazza ebirira mu mmere. Nakwata ebintu. Nazzaamu. Akafuna ni nkalaba awo. Kati emyezi ebiri gira nsogenda. Emyezi ebiri we gyaggwako. Basooka ne bampa omwezi gumu nga tebantutte ku medical. Ogwokubiri ne bantwala mediko ne njiyitamu bulungi nnyo. Bakebera oba oyitumbo. Kati we namaliriza ekyo ne bantwala ko mukyalo kyewaabo w'omukyala. Nasangayo omwana bamuyita Jole ate bambi munoonya. Wa Uganda? Wa wano Uganda yakomawo ne bannaye Jole simulabako.